Bano abasajja ababbi abakolagana ne state, nkyegetereza nti buli muntu akyokoloza NUP wano akola ebikolwakola ebyo, era ebiseera ebisinga abaako ne gye yabbye, ate newamala okukyokoloza era ayongera nabbako newalala. Kati ng'olaba Sipapa yasooka najja nakuba n'amasasi, n'akola atya, baali beyita bamaanyi nga webali olwokuba bwe bambala yellow ne balina n'abaserikale, ate tetumanyi n'ebitongole by'okwerinda bikikola bitya, kubanga buli mumenyi w'amateeka nga bw'atyo basooka ne bamuwa security n'obukuumi. Walabako Brian White nga alina abakuumi nga bangi, nga bw'otuukayo ng'otuukayo nga baweetolodde basirikale. Kati nesimeji yalaga neba Sipapa nga bamwetolooza abakuumi, nga naye yennyini asobola n'okubattula emmundu. Oyo naye kati ali mu nkomyo, ali mu nkomyo bambi, nekitwaliramu ne mukyala we, oba yabirimu oba teyabiriimu, ogwo nakyo kiri awo. Eyo kesi naye kyali mu kkooti. Kati noono bakamukwata okubba essimu, bakamukwata okubba essimu ne bawulira nti ate agenze yeetabye ne mukutta omuntu, ne mukutta omuntu akyateeberezebwa, ate nti akubye n'abasawo. Kati ate ayagala kubba na geeti ya NUP. So omuntu omubbi atakwatibwako, atakwatibwako olwokuba alina abakuumi, olwokuba alina abanene, naye tumugamba nti amateeka gasobola okukeerewa naye gatuuka ne gacatching up naawe. So bwe buba nga biralagalagala oba butamiivu, tajja kwekwekamu ebyo, kuba ffe tukimanyi nti ebiseera ebisinga aba ategeera akozesebwa kati gavumenti eno, state, okukyokooza n'okutiisatiisa Bannayuganda. Naye atakimanyi nti bangi abakozesebwa ne babalekawo, abasinga bali mu nkomyo, abamu badduse bafulumye. So tubivumirira, tulowooza nti mu kaseera ketugendamu kano twetaaga okuba nti tufaayo ku security.